yadenga Palamenti yasobola okuyisa amabaga ag'enjawulo okukona okuteeka baminisita ku kisenge babeeko bibaanukula nga Palamenti nabagenda mu luwummula ababaka bagamba nti bukyanga bagenda mu luwummula ensonga nnyingi ezizezemerukawo ezinyigiriza bannansi nga balinze lunaku lwa nkya Palamenti luddiramu okutuuza entula zaayo ensonga zino bazanjule Palamenti ewamu wabeewo ekikolebwa. Okusinza kumbaka wa Lugazi Munisipaali Serbula Steven agamba n'ensonga y'abanene okusengula abantu ku ttaka nga bakozesa emmundu awatali kugoberera mateeka eringa esusse ku mulamuzi ng'olunaku olw'enkya Palamenti bandyagadde eteese ku nsonga eno. Abantu baffe bakyayongera okugobaganyizibwa ku ttaka olw'amateeka agatateekebwa mu nkola abantu baffe n'abakulembeza abamu ne babanga si beesimbu nolaba nga ate abakulembeza ebeekubanye n'abantu ate okugoba abantu abatandikirwako wansi. Bet Ethel Nalimango n'embaka omukyalo wa Wakiso agamba nti Palamenti yanditandikiddeko okuteesa kwe kuddamu okubanja gavumenti alipoota y'amafuta ageeyongera okwekanama ng'ono agamba nti kino kiviiriddeko n'ebbeeyi y'ebintu ebiwerako okulinya. Komo kubanga gali waguru ngotunya petrol stations katuogera 15 oba mu 3 15 mu 5 nechira. Na mafuta bwe gabera waguru. Omaliriza nga buli kimu kyonna emere y'abaana tugenza okubazaayo ku masomero buli kimu nga kirinye. Naye twali tutaniseeko ensonga eyo nga tukyali wano nga tetunagenda mu luwummula. So twesunze mu bwangu ddala report ku nsonga y'amafuta, ku nsonga ya kyekiri mu kukolebwawo, batuwe short term, long term ne mid term ebigenda okubanga bikolebwa. Yumbaka Patrick Nsanja agamba nti yanditeereddwa ku nsonga y'amagoba agajjibwa ku nsimbi ezeewolebwa agasusse ku mulamuzi. Tewali wano byanfuna bisobola kutambula nga tewali kwewola. Awono kye twali bale tusooka okutunuulira nga Parliament ye interest rates abantu ze beewolerako. Kubanga abantu balina kwewola okufuna capital basobola okubeera nti no babeerako ne kye bakola. Palamenti egenda okugenda mu luwummula nga ensonga y'ebbula ly'eddagala mu malwaliro ga gavumenti agamu eringa ekoleddwako naye yo mbaka Nuwa Mutebi wa Nzala ayagala minisitule y'ebyobulamu eddemu okuyitibwa erisetteeserezo ebeeko byennyonnyola ku nsonga eno ng'ono agamba nti ebbula ly'eddagala lizzeemu okulya mu malwaliro agamu. Bandibadde tutandikira ku nsonga eziruma bannayuganda. Ekisooka bw'ogenda mu malwaliro gaffe olwaleero eddagala ttono simanyi lwaki. Abalwadde bwe bagenda ku ddwaliro erya gredi y'okubiri, erya gredi y'okusatu n'ey'okuna ne batusanga yo ddagala ng'ataawo watandikirwa olaba nga kiyinza okuba nga tekikola bulungi. Nandibadde nkubira Ministry of Health ne National Medical Stores omulanga okubeera nti tumakinga sure nti bannayuganda bafuna obujjanjabi kubanga ekyo kye kimu ku bannayuganda kye basinga okwetaaga. Ensonga y'ettemu n'abazigu ababbisa emmundu mbaka waba munane ka Robert Sekitoleko zayagala Palamenti tandikireko kuteesa ng'ono agamba nti embeera eno eviirako abantu b'omukyalo okusula nga tebeebise. Y'ensonga y'ebyokwerinda twagala eddoboozi lyayo ly'enkomeredde kuba nkugamba buli lunaku tufiirwa abantu ku nsonga ze tutamanyi ku mutwe na mugulu ne tulaba bulabi abantu beetuga abantu babatta sanga police post wa police station eina abapolisi bana ne mmundu satu ekyo kiri risike tituyinza kuyambibwa bulungi. Yombaka nkunyingi muwada ayagala gavumenti ennyonnyole ensimbi abakungu baayo ze baasaasanyizza nga bagenze okukiikirira Uganda mu kibiina ky'amawanga amagatte era n'omugatte kwanjibwa eriseteeserezo okunnyonnyola n'okwakawuntabiti era Palamenti olunaku lw'enkyanga eggulawo ffe tujja kubateeka ku nninga era eno week yakubateeka ku nninga kutunnyonnyola nakwa public accountability otherwise eno nsaasaanya mbiya serezaamu wa musolo. Ate yo mbaka Richard Rumu ayagala ensonga y'obulimi n'obulunzi ebesoosowazibwa ng'ono alumiriza nti eddagala ekipule erikozesebwa mu bulimi n'obulunzi yeyongedde nnyo katale ekiviiriddeko abalunzi n'abalimi okufiirizibwa ebyensusso. Bulimi eddagala effuuli kyali wano eddagala lye bakuba ente ne tulirya mu nte mu nnyama nga si ddungi eddagala erifuuyirwa ku birime nga si ddungi nalyo twetaaga oddyogerako omutindo gw'eddagala gukyali wansi. Yadde nga abaka banokoddeyo ensonga ezibadde zirina okubeera nti zitandikirwako olunaku olw'enkya ku bimu ku ebyo ebifumidde ku lukangagga olufumiziddwa kalani wa Palamenti lulaga nti ensonga y'okusiima Uganda okuwangula omukisa okuteeka ekikopo kya Africa ekya AFCON 2027 ng'eri wamu n'amawanga amalala ga East Africa okuli eggwanga erya Kenya ssaako n'eggwanga erya Tanzania n'ebimu ku ebyo biteereddwako. Ensonga endala eteereddwa ku lukalala luno kuliko ensonga ya lipoota eyamawanga ga East Africa ku mabaga gayisiddwa mu Palamenti y'amawanga ga East Africa alipoota ya kaliisoliiso ku buli bw'enguzi ssaako ne alipoota z'okukiiko bwa seteeserezo eby'enjawulo bibiralikidde ku lukalala luno. Joseph Serwoza,
BBS Terefayina wano Palamenti.